I think kino akikoze okumala oba emyaka ng'ebiri kati naye kimpadde essanyu ly'amaanyi nnyo. Tufunye awards nnyingi mu career, you know, tutandikira eri kufama awards biki naye waliwo award gy'ofuna ng'evudde w'omuntu gw'owenya ekitiibwa, omuntu gw'owakula, you know, nga omulabirako buli kyakola ng'omwagala kati ate ye najja n'akuwa recognition ng'eyo. So for me kinkuteko nnyo ku mutima, kinsanyusiza nnyo. I'm very very blessed era mwebaza nnyo nnyo n'okundowoozaako. I think kyekisinga twandibadde celebrating abantu baffe nga bakyali balamu, kusinga okubajjukira nga bamaze okugenda, era kyekyo kyennyini kyakola. Singa ffenna tulabira ku ye, you know, in our own way, mu ngeri yaffe entono ne tuba nga celebrating bannaffe nga bakyali naffe ku nsi, kyekyandibadde kisinga. Juliana Kanyomozi naye munagira akyogeddeko wano bwe munatandika okwebuuza Juliana Kanyomozi ayinayo linnya lya stage, wakikola otya okubanga olinnya lyo n'osigala n'okozesa Juliana n'otafunayo lya stage? Wabula simanyi bwe kyali, ndoza just saakirowoozaako ndowooza kubanga natandika okuyimba nga nkyali mu ssomero kati nga nkozesa mannya gange. Kati bwe nava ku ssomero ntandika okuyimba nga siraba nsonga lwaki ate nkyusa erinnya lyange, ate n'ekirala njagala nnyo erinnya lyange, njagala nnyo amannya gange. So ne ngamba nno sijja kukyusa. It's nice osobola okubeera ne stage name bwe boyagadde naye nzi I love my name. Ne ngamba nno kansigaze abantu abambangamba nga n'erinnya lyo liwanvu nnyo, like if you're going to perform internationally, Juliana Kanyomozi, by the time omuzungu bw'anaalyogerera ne ngamba nno wabanga basobola okwogera yusundu omumanyi muyimbi bw'aba teyakyusa linnya lye lwaki nze mba nkyusa eryange, you know. So I think it's about pride, kumanya gy'ova and you're proud of it. Wanga Juliana Kanyomozi gwomu ku bayimbi betusinga okulabirako waneno naddala oyogera ku bayimbi abakyala nagako twayogerako ne Hassan Kasenje ng'agamba bayimbi basinga omuyimbira Juliana Kanyomozi y'omu ku bo. Okikoze otya okubanga ebbanga lyonna ly'oyimbidde omuntu wakusanga akuwa ekitiibwa kuva luli paka kati? Ndoza sacha Katonda honestly. Nebaza Mukama honestly for so many years okubanga abantu bakyakusiima like that. Abantu bazze ne bagenda, you know, ne abande babeera biro oluusi naye okubanga omuntu paka kati akyakuwa ekitiibwa n'agamba nti okoze kino nkwagala nnyo okuwa ekitiibwa. Just nebaza Mukama really. Saagamba nti nze nganze omuntu nakye nakolawo ekyamaanyi okumaintaininga ekitiibwa ekyo, agamaanyi sigayina, Katonda yagampa. Abantu abasinga bawuliza music wabatabulirira abawa mukwano. Ensangi zino music wabatabulirira abawa mukwano. Ensangi zino music yasinga ottunda wano e Kampala. Kigambibwa mbu nno abaawemula. Mwe mukikoza mutyo ottunda oyo music nga tawemula ate n'agwa mu bantu. Ekintu ekiri ku entertainment, whether it's movies, whether it's music, whether it's theatre, buli omu abeera ne kye bayita niche. Nze nsobola okujja nga njagala kuyimba gospel, nja kubeera ne audience yange. Oli najja ng'ayagala kubeera nga Nicki Minaj era audience ye gyeri. So it's tekiriiko nti ffenna tulina kuyimba kyekimu, tulina kukola style emu kubanga tetujja kuba n'abawagizi betukola kiri. Ekirungi kya art kyekyo nti waliwo diversity eyo, buli omu akola kyayagala nabeera nga shininga mweyo audience emwagala. Kyobola nti waliyo ne jazz olwawo muwulira ne ku radio naye bw'ofuluma n'ogenda ebweru waliwo halls ezimu nga bayimbi ba jazz baba bagenda yimba tickets ziselling out like 6 months before. So audience ya buli omu weeri gwe kyoyagala kyokola, buli omu abeera n'ekintu kyakola nga kirina audience yakyo. Juliana Kanyomozi obaddewo ebbanga lino lyonna kizibu nnyo okuwulira mu ntalo, oyinza okuba ozirimu naye nga tezifuluma nnyo eno. Abayimbi abakyala kigambibwa mbu kati music waabwe apromotingibwa ku ntalo, okubye luno n'enkuddamu luno magezi g'osobola okubawa okulanga bo ng'abakyala tebeekuba mu maaso ga kamera. Antanti kati era nkuzaayo ku kiri kyenkyogedde, bantu bakulu si baana bato, so bakole bo kye baagala. Si kiwa nti ekyo kituufu. Identity kye ki? Music alinga fashion, taliiko mateeka nti olina kuyimba bwoti beat erina kugenda bweti. It's what's wankyogedde nti like artistically buli omu alina ekintu kyayagala, you know. Sound teriiko mateeka nti erina yiyita wano. Nsobola okukeera ku makya ne nga njagala kuyimba dancehall ne nga nyimbidde mu gospel. Okitegeera mba simenye etteeka. It's art. That's why it's called art. It's expression.
you can express it any way you like. So okujja nenga njala kuyimba luyimba nenga nkubira mu bikebe. It's my sound, that's what I want. Ani abagamba ndi mu retiring. No, just ndoza kubanga ndi ku stage where njagala kukola n'ebirala. Yeah, I'm not retiring, but I am probably slowing down to give time to other things. Bulijjo byenjagala okukola maybe ng'obudde sibufuna. And that's one of them. That's one of the plans I have. I feel like I have so much to give, you know, abaana bano abato. And so I have opportunities coming up. Nenja zogerako ng'obudde bwazo butuuse. Abantu abasinga bakola ku YouTube ngo onyumyako n'abantu abenjawulo baserebu emboozi ne babuuza Juliana Kanyomozi engeri gye yali ow'amawulire kino kimutambuliramu. Kintambuliramu natandika okukola ku radio nga sinaba kuyimba. Nali nyimba naye nali sinaba ku breaking out bantu kummanya. So nasookera mu radio nenkolayo emyaka 6 nga ndi ku Capital Radio. So I knew that at some point njagala kuddamu nkikole. Naye ati podcast eno simpya. Podcast eno yasooka nefuluma must have been 2018. Nira kubanga ebintu byajja ne bibaawo in between ensooka nenjiwummuzaako. So nagikomezaawo bukomya kyekintu ekinyumira. I like listening to people's stories. I like having conversations with people. N'owulira ebibakwatako n'obayigirako, you know. It's another side of me that I Singa odedi evaayo oba TV ne beona egamba Juliana twagala kuwa omulimu osobola okukkiriza? Kiyinza obutasoboka. Kuba kati olaba radio guba mulimu. You have to show up. Oba kitegera Monday to Friday banga 9 to 5. Kati ate emirimu gyaffe gye tukola giyinza obutansobozesa kukola ekyo. In fact ekyanzija ne ku radio luli. Okiraba. So mba njagala kino kyensobola okukola mu budde bwange. Yeah.